Yebazibwe yatutandikira wiki ate n'agitumazaako. Yebazibwe atukulembera amagenda gaffe n'amadda. Naddala tumwebaza nnyo olwa wiki eno engeri gyatukuumyemu ffe abakyali abalamu. Mubijjukira bulungi ebyabeerawo mu wiki eno. Bannaffe baagenda eri Mukama, abali ku bisago tubasabira nga tukkiriza nti Katonda bw'ali musaasizi agenda kusaasira, era mbazaamu amaanyi abali ku bitanda nti bw'oba tuwafiirawo togenda kufa. Abaali ab'okubanga bafa kalenda yaabwe ng'eweddeko abo baagenderawo, naye ggwe Katonda yakukuuma wadde watuukibwako ebisago naye ogenda kuwona. Era yessala gye tusaba nti abaafuna ebisago bawone. Yessala gye tusaba nti bannaffe abalala mwenna abalina okunyigirizibwa Katonda abataase. Yessala gye tusaba nti abagonvugonvu abalwadde Mukama abawonye. Mbalamusizaako olunaku lwaleero, lunaku lwa kutaano. Yes, omwaka gudduka, omwezi gudduka gulinga ogulimu olufungo. Lunaku lwa kutaano mbebalizaako Mukama lubatuusizaamu, nabagambako mu njiri gye mbulira ku Kanani nti buli lunaku yambala olugoye lw'oyagala, yambala engatto gy'oyagala, lya bw'oba olina obusobozi ekyokulya ky'oyagala. Tolinda mbwezo ngoye zo za ku lunaku olukulu, mbwezo ngatto zo za ku lunaku olukulu, nti enkoko oligiryako ku lunaku olukulu. Obusobozi bwe bubanga weebuli, yambala ky'oyagala, lya ky'oyagala, weeyagale, kubanga teri lunaku lukulu ng'olunaku Mukama lw'aba akuwadde omukisa okubanga okyabalibwa mu balamu. Olunaku olukulu lwero Katonda lwakuzuukusa abalala bonna nga tibasobodde kuva wansi, bakakanyaliddeyo. Tuyita mu kiro ne tubaako akaseera nga tetumanyidde ddala kiki ekigenda mu maaso mu nsi. Otulooto otwogamba nti twantutte essaawa bwe ziti, kulinga kwegeza mu kufa, nti tofudde oli mulamu naye ne mu bulamu tolina ky'otegeera. Sisitimu yonna ebanga eshatinze down, naye ogenda okulaba ng'essaawa zo z'ogolokokerako zituuse, Mukama ng'akusobozesezza okugolokoka. Era bw'ozibulanga amaaso bwe pa, weebaze Mukama, mugambe Mukama weebale, nzuukuse. Kola by'okola, ate then ogenda osaba okusaba okuli official. Newankubadde ng'osobola okuzuukuka oluusi nga oyagala genda kweyamba, naye essaala esooka eteekwa kusabwa nga wakazibula amaaso bw'oti. Okyali mu buliri osituka, situganya ogenda mu kiyigo, naye oluzibula amaaso kimanye nti ekyo kyamagero. Kyamagero n'okuba nti omusulo gukuluma oguwulira. Abalala baba bagenda bakamula bukamuzi, naye gwobeera osobola okusituka ne weetwala mu short call oba mulongo call. Nolwekyo totwala kiringa kyekikulu kyokka, ekisingako obukulu kwe kuba nti oli mulamu era ogenda kusobola okwetwala mu kiyigo. N'ekyo kyennyini ekyokuba nti ogenda kwetwala mu kiyigo kyakwebalizaako Mukama, kubanga bangi amazzi bagabajjiramu mu bupiira, bangi emirimu emitono n'eminene gigenda mu kisawo ekibeera mu mbiriizi awo kye baba baakubira ebituli. Bangi ensigo ndwadde tezisobola kusengejja mazzi ago g'ogenda okufuluma. Tulina ensonga abooluganda ez'okwebalizaako Katonda.
tuzirina era tugulumiza Katonda atuyimusiza mu mulembe guno ne tuyimiriranga okumusaba ne tuyimiriranga okumusinza ne tuyimiriranga okumuwa amatendo naye okusingira ddala okwebaza. Abantu baali bankazaako erya pasita mwebaze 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 webaze Mukama webaze Mukama webaze Mukama until lwe bakitegeera nti kitugwanidde okwebaza Katonda ku buli nsonga yonna. Okwebaza Katonda nsonga nkulu. Basebo ne bannyabo, Mukama yali yampa ekisa ekyo ekyokumwebazanga mu ssaala zange zonna, oba ndi nzekka oba ndi n'abantu. Naye ate bw'amala okunfukako amafuta mbeere nga njogera n'abantu abangi ate nga mpadde amafuta agawonya abantu, ne ntandika okulaba ebizibu ebibeera mu bulamu buno bwe tuwangaliramu, ne ntandika okumwebazanga. Kati nga mwebaza ate nga kati kiva munda nnyo okusinga kiri kye nali nnina, kubanga kati nategeera nti omuntu alina ensigo endwadde Katonda wange ayita mu buzibu, ayita mu buzibu. Bakukusa organis nga bw'okiwulira mu nsi yonna, naye nga nego bagenda okugiguza sente ze bagitunda buwanana. Ate nga by the way tewali bukakafu nti onoowangaala, egula sente nyingi nnyo ensigo y'omuntu oba ebitundu ebirala eby'omunda, naye nga kuba kwegulirayo okokadde nti owangaleyo oba emyezi oba omwaka oba emyaka ebiri, so sigamba nti oba ne garanti nti ogenda kuwangaala. Ne ntandika okubuuza nti nzaani alina ensigo, alina ekibumba, alina omutima, alina ebitundu eby'omunda at least ne wenyimiridde kati mmanyi nti biramu. Naawe osobola okuba nga tolina ssente awo, Setaani akugamba weemulugunye, Setaani akugamba Katonda yakukyawa, naye kyandibadde ekigasa ky'okuba ng'olina omudidi, ng'olina ssente nyingi nnyo naye ng'onoonya akuguza ekibumba, akuguza ensigo, oba ssente zo zikudibiridde munoonya kubaguza mutima, waberewo transplant eyo ey'omutima, ate nga nagwo ne babagukuwa tewali bukakafu nti ogenda kuwangaala. N'olwekyo nenzuula kiri Dawudi kye yagamba mu Zabbuli ey'ekikumi Zabbuli 13, tugendeyo okwo mu nsonyi wentandikidde awo, kubanga bw'otunda wiki gye tuyiseemu buli muntu kimugwanira okwebaza Katonda. Bw'otunda wiki gye tuyiseemu tewali muntu ava waka nga taagala kuddayo, teri ava waka nga ayagala atuukibweko ebisago. Zabbuli 13 bagituteereyo. Zabbuli ya 13 egamba bweti, Psalms 103 from verse 1 egamba bweti, weebaze Mukama gwe emmeeme yange ne byonna ebiri mu nda yange, mwebaze erinnya lye ettukuvu. Weebaze Mukama gwe emmeeme yange, so teweerabira birungi bye byonna. Olunyiri olwo olwokubiri lumaakinge, weebaze Mukama gwe emmeeme yange, so teweerabira birungi bye byonna. Wulira olunyiri olwokusatu, asonyiwa ebikolwa byo byonna ebitali bya butuukirivu, awonya endwadde zo zonna. Olwo lwe lwokusatu. N'olwekyo gwe alina endwadde totya, kola bukozi mukwano n'oyo awonya endwadde zonna. Anunula obulamu bwo buleme okuzikirira.
lwe lunyiri olwokuna akussaako engule ey'ekisa n'okusaasira okulungi. Lumakinga olwo oyinza okuba toyina ngule nti oli kabaka, oyinza oba toyina ngule nti oli queen, oyinza okuba toyina ngule nti owangudde emisinde, oyinza oba toyina ngule, engule zonna nga bezoogerwako, naye oyina engule ey'okuba nga osaasiddwa, owereddwa ekisa. Katonda anunudde obulamu bwo. Nabadde njogera n'abamu ku baliraanye awaagwa enjega, mikwano gyaffe bangi abakolera mu tawuni, abali mu mawofiisi awo waggulu, ababaka ba paalamenti, naye abaaliwo bakutegeeza nti kyali kisa. Abaali bavuddewo bakutegeeza nti okujjako Mukama yekka. Nali naakavaawo bwe nti awo wennyini we nali mpaakinze ng'omuntu akuwa obujulizi bw'atyo bw'agamba. Ekyo nno kye bayita engule y'okusaasira n'ekisa. Ekyo kye bayita okununula obulamu bwo. We tuva abalala bafunirawo ebizibu. Kati Bayibuli ekugambye mu Zabbuli 14 olunyiriri olw'oku 13 rather. Sorry. Zabbuli 13 olunyiriri olw'okuna anunula obulamu bwo buleme okuzikirira. Akussaako engule ey'ekisa n'okusaasira okulungi. Ulira olunyiriri olw'okutaano akusaakamu ebirungi, obuvubuka bwo ne budda bujja ng'empungu. Mukama akola eby'obutuukirivu, atuukiriza emisango ku lw'abo bonna abajoogebwa. Yamanyisa Musa amakubo ge n'ebikolwa bye eri abaana ba Isirayiri. Uliro olw'omunaana Mukama ajjudde okusaasira n'ekisa. N'olwekyo togamba nti yasaasira dda abantu nange naafunawo okusaasirwa eri Mukama. Ajja kukusaasira n'ekyokuba nga olina obwongo obulowooza nakyo kisa yakusaasidde dda. Eriyo bangi nga balina emitwe, balina obulamu, tebannafa naye nga tebalowooza. Gwe bw'oba otandise okulowooza ekyo ky'olowoozaako nti anaakusaasira ajja kukusaasira. Zabbuli 13 onyiriri olw'omunaana Mukama ajjudde okusaasira n'ekisa, alwawo okusunguwala, alina okusonyiwa okungi. Owulidde gwe atya okwenenya? Oba agamba namusunguwaza nnyo kaŋŋendere ddala nzigwere mu Geyeena. Geyeena tolinaayo kifo. Bwe weenenya asonyiwa. Talinga baana b'abantu. Ulira olunyiriri olw'omwenda Zabbuli 13:9. Taanenyenga ennaku zonna. Omuntu asobola okunenya emirembe. Mukama si ye bw'akola. Taanenyenga ennaku zonna. So taabenga na busungu mirembe gyonna. Ulira olw'ekkumi Zabbuli 13 onyiriri wa 10. Tatukoze ng'ebibi byaffe bwe biri. Tatukoze ng'ebibi byaffe bwe biri. So tatusasudde ng'ebikolwa byaffe ebitali bya butuukirivu bwe biri. Ngenze ku lwa 11. Kubanga eggulu nga bwe liri waggulu okusinga ensi, n'okusaasira kwe bwe kuli okungi bwe kutyo eri abo abamutya. Yongera okutya Katonda, olunaku lumu olisaasirwa, ensi n'eyogera nti wali mu mbeera mbi yakusaasira. Zabbuli 13:12. Ebuvanjuba n'ebugwanjuba
bwe biri ewala owulira tebikwatagana buvanjuba ali walala n'ebugwanjuba ali walala bw'atyo bw'atutadde ewala ebyonoono byaffe nolwekyo tokkiriza nga sitaani kuddamu kulumiriza nti ebyonoono bye weenenya bye baakusonyiwa era okyabirina nedda bw'obiwayo eri mukama idea eri nti ng'ebuvanjuba bwe buli ewala n'ebugwanjuba katonda bw'atyo bwakwawula n'ebyonoono n'akuteeka wala n'ebyonoono byo. Zaburi 13:12 ebuvanjuba n'ebugwanjuba bwe biri ewala bw'atyo bw'atutadde ewala ebyonoono byaffe. Zaburi 13:13 nga kitaabwe bw'asaasira abaana be ne mukama bw'atyo ne mukama bw'asaasira bw'atyo abamutya wangi. Zaburi 13:13 nga kitaabwe bw'asaasira abaana be ne mukama bw'asaasira bw'atyo abamutya. Zaburi 13:14 kubanga amanyi omubiri gwaffe ajjukira nga ffe tuli nfuufu. ayayayayaya ebigambo eby'amaanyi biri wano. Zaburi 13:14 kubanga amanyi omubiri gwaffe ajjukira nga ffe tuli nfuufu. Omwana w'omuntu kyavaagana okusonyiwa kubanga tamanyi mubiri gwo. Alowooza nti kyokoze okigenderedde nnyo naye Katonda amanyi nti olina nfuufu ekunkumuka. Ekyo kyokoze akikusonyiwa alema okufiirwa omwoyo gwe yakuteekamu olw'omubiri omunafu. Era nga bw'olaba nti omuntu bw'obeera mukulu, tugambe oli mwana wa myaka 3, muganda wo mutowo ow'emyaka 2, 3, 4, 10, 15 gw'olina omugayidinga olina omusaasira mu buli kintu kyonna kubanga ali wansi nnyo mu kutegeera mu myaka ne buli kimu. Era waffe Masaka baatukubanga nnyo emiggo olw'okukuba omwana omuto. Kyakoze ekibi, esowaani agyasizza, ekikopo akyasizza, akozewo ebintu awo ebitajja. Ekibuuzo kiri nti kati obadde omukubwa ngaani? Ate no bwe kyatuukanga kukuba nti mulwana bulwanyi, gwe omwana omukulu olwanagana n'omwana omuto tolina na bw'okinnyonnyola. Mubadde mulwana mwenkana amaanyi? Obadde olwana naye mu kitiiki? In what capacity? Olwanagana n'omuntu gw'osinga emyaka? Okiwulidde? Kaakati Bayibuli ekugambye bweti, Zaburi 13:14 kubanga amanyi omubiri gwaffe ajjukira nga ffe tuli nfuufu. 15 omuntu ennaku ze ziringa omuddo ng'ekimuli eky'omu nsiko bw'ayeera bw'atyo. 16 kubanga empewo zikikuntako ne kibanga kigenze n'ekifo kyakyo tekiri kimanya nate. Kigambye olina okubeera omwegendereza olunaku lwono olukozesa bulungi. Tolina lunaku lukulu lulala lw'olinda okwenkanankana olunaku Mukama lwakuwadde obulamu. Lya ky'oyagala, nnywa ky'oyagala, yambala engoye ze ennungi. Kitalo nnyo nti omuntu bw'amala okuva mu bulamu bw'ensi eno, engoye ennungi abantu basobola n'ozikaanira nga baga nti nga lwaki mumuziikamu olwo? Mulumugyeko temukiraba nti tugenda tuteeka mu ttaka. Engoye ze ennungi zonna ne bazisigaza.
kakati obanga tulinga ekimuli empewo nga bwekikuntako kiba kigenze ne kitajukira kifo kyakyo nate bayibuli terimba bakugalamiza mu lusuku n'otadda mu nnyumba nnene gye wazimba bakwebasa mu sanduuke n'otadda mu kitanda eky'amaanyi ky'obadde osulamu toyinza na kujjukira mmotoka yo ey'ebbeeyi nolwekyo nze sinenya muntu bw'aba yeetuusizzaako ng'obusobozi abulina ekyo kyayagala mu kaseera kakyagaliddemu. Zabuli 13:16 kubanga empewo zikikuntako ne kibanga kigenze n'ekifo kyakyo tekiri kimanya nate. 17 naye okusaasira kwa Mukama kwava mu mirembe gyonna era kulituuka mu mirembe gyonna eri abamutya n'obutuukirivu bwe eri abaana b'abantu. Zabuli 13:18 eri abo abakwata endagaano ye n'eri abo abajjukira ebiragiro bye okubikola. Zabuli 13:19 Mukama yanyweza entebe ye mu ggulu n'obwakabaka bwe bufuga byonna. Toteekwa kubaako woogambira nti kabaka anaalemwa Katonda oyo omulamu. Entebe y'enywevu mu ggulu sitaani yaginyenyaamu n'emulema. Era obwakabaka bwe bufuga byonna mu ggulu ne ku nsi. Tuzeeyo nga bwe twatandikidde Zabuli 13 kati olunyiri tuli ku lwa 20. Mwebaze Mukama mmwe bamalayika be, mmwe abazira ab'amaanyi abatuukiriza ekigambo kye nga muwulira eddoboozi ery'ekigambo kye. 21 Zabuli 13:21 mwebaze Mukama mmwe mwenna ejje lye. Mwebaze Mukama mmwe mwenna ejje lye amakulu gaakyo nti muno mu nsi tuli balwanyi, ensi yakupambana era Mukama wano yawummuzaawo majeege tebalinawo ba civilian. Lwaki? Kubanga omuyeekera w'eggulu Setaani eyakasukibwa ku nsi yali amaze okukola amagye g'emizimu ne bamalayika abamujeemera, abajeemera Katonda. So tosobola kubeera wano nga weerebeza, ensi yakulwana. Zabuli 13:21 mwebaze Mukama mmwe mwenna ejje lye. Dawudi kyava amulifaalingako ng'alwanagana n'Abafirisuuti mu Samiri ekisooka essula 17 n'agamba Goliyaasi nti nze nzija mu linnya lya Mukama omukulu w'eggye lya Isirayiri ly'osoomoozezza. Kikulu nnyo okumanya nti olina kamanda nga n'erinnya lye ye Mukama. Kikulu nnyo okumanya nti oli w'amagye ga Katonda agawangula Setaani n'emizimu gye. Emizimu gye gireeta endwadde. Generally Setaani yaleeta obwavu, ebizibu na buli kintu kyonna. Consider yourself to be part of God's army. Consider yourself to be part of God's army in order to take God's orders, the commander-in-chief, to win the enemy, to win the battle. Bible kyeve tugamba wali we tubadde tusomako mu wiiki eri ewedde mu Ngero essula 21 olwa 31 ng'egamba nti embalaasi etegekerwa olunaku olw'olutalo, naye okuwangula kuva eri Mukama. Engero 21 olwa 31
embalaasi etegekerwa olunaku olw'olutalo naye okuwangula kuva eri Mukama. Amawanga gonna gaba n'amagye naye obuwanguzi buba bwa kamanda. Ng'era amasomero gonna be gaba n'abaana abasoma naye obuwanguzi buba bwa mukulu wa ssomero. Era waliwo omukulu w'essomero aleetebwa ne mukimanya nti kati n'essomero lyo performance yalyo egenda kukyuka ne musanyuka. Kamanda amatalinga nnyo. So ffe tulina kamanda w'abakamanda bonna ye Katonda omukulu w'eggye eyatutonda. Toteekwa kutya, oli muwanguzi n'okukirawo, Mukama ng'ali ku ludda lwo. Tatulekererangako. Pawulo kyava ayogera mu Baruumi 8:31 agamba bw'ati, Romans 8:31 nti Mukama bw'abeera ku luyi lwaffe ate omulabe waffe y'ani? Tunayogera tutya? Mukama bw'abeera ku luyi lwaffe ate omulabe waffe y'ani? What shall we say? If God is for us, who can be against us? Nolekyo assurance mu nsi muno yakukakasanga side gy'oliko Mukama gy'aliko. Assurance mu nsi muno yakukakasa nga Mukama side gy'aliko gy'oliko. Totambula nga tomanyi nti Mukama ali ku luyi lwo. Okitegedde. Tumalirize Zaburi 13:21. Mwebaze Mukama mwenna eggye lye. Awo ne babugingo tuze abaweereza be. Awo naawe oze nange ezize abakola byayagala. Stop pleasing yourself. Stop being a man pleaser. Do God's will. Mwebaze Mukama lerusembayo Zaburi 13:22. Mwebaze Mukama mmwe mwenna emirimu gye. Ffe tuli mirimo gya mikono gya Katonda. Nolekyo emirimo gya Mukama girina okumwebaza oyo eyagikola. Mwebaze Mukama mmwe mwenna emirimo gye mu bifo byonna byafugiramu. Webaze Mukama gwe mmeeme yange. Azeeyo ne yeebuulira n'agamba webaze Mukama gwe mmeeme yange kubanga amaze obabuulira the needful. Naye tuddeyo wali ewasooka. Zaburi 13 ewasooka. Webaze Mukama lwe lunyo lusooka gwe mmeeme yange ne byonna ebiri mu nda yange. Mwebaze erinnya lye ettukuvu. Webaze Mukama gwe mmeeme yange so teweerabira birungi bye byonna. Obuteebaza kiva mu kwerabira ebirungi Katonda byakoze. Akoze ebirungi tonnafuna ssente, oli mu kustruggolinga naye ensigo yonnamu, ekibumba kyo kiramu, amawugwe go malamu. In fact abamu mwe mulwana ate okubyonoona. Onywa sigala, onywa enjaga, onywa omwenge, ebintu by'omanyidde ddala nti bigenda kukosa organs Katonda ze yakuweera obwereere. Nabagamba nti okuleka ebintu ebyo biyingiza mu mubiri gwo tekitegeeza nti sookolokoke, kitegeeza kumanya mazima. It's about knowing the truth about your life. Nomanya nti ensigo egenda kunafuwa singa nnywa ekintu gundi. Ekibumba kigenda kusanga obuzibu singa nfuweeta ekintu gundi, oba singa nnywa ekintu gundi.
amawugwe gagenda funa obuzibu omutima gugenda funa obuzibu okitegedde so waliwo ekyokwebaliza Katonda ennaku zino tufunye abantu abatusoomooza ng'olaba talina mikono oba talina magulu naye nga musanyufu nga yeeyagala tufunye abantu abatusoomooza ng'olaba mu butuufu yasigalawo katundu katono ak'omubiri naye ng'omwoyo gwe gulina eddembe tufunye abazinira Mukama n'abuukabuukanga nga gwe bawadde ensi n'eggulu naye ng'atambuza mikono n'amaviivi ng'ayavula nga musajja mukulu oba mukazi mukulu ng'amagulu gombi baagatemako naye ng'akuba ettendo mu maanyi amangi nno nga yasigaza obulamu naye ng'ebitundu by'omubiri bingi tebiriiko naye ng'ajulira Mukama Sanderi nabagamba obulamu obw'okwemulugunya tebuba na nkulaakulana obulamu obw'okwemulugunya tebuba na kugenda mu maaso obulamu obw'okubeerawo ng'oli negative oli mu negative thoughts negativity energy is wasted energy so to wastinga energy yo obulamu bwe tulina bingi ebibaawo tebakulima nti bigenda kukoma byadda ensi Mukama waffe Yesu yagirangirira nti yo ya nnaku kyobalaba olina okubeera mu magye ga Mukama waffe Yesu yayogera mu Yokaana 16:33 n'aga nti ebyo mbibabulidde mubeere n'emirembe mu nze mu nsi mulina ennaku naye mugume kubanga nze mpangudde ekyamuleeta kuwangula nnaku okuwona okwemulugunya n'okweraliikira n'okutya oyina kudda mu Yesu Yokaana 3:16 Yokaana 3:16 ega nti batu bayagala ensi n'okwayo n'awayo omwana we amukkiriza aleme okubulabula alokokere ku ye njogera ku Yokaana 16:33 Yokaana 16:33 aga nti ebyo mbibabulidde mubeere n'emirembe mu nze in other words teri gavumenti erikuwa mirembe nga tolina Katonda mu mutima gwo tewaliyo obukulembeze bugenda kuleeta mirembe ensi si ggulu osiima Katonda olw'ekyo ky'oli n'oyingiza Katonda mu bulamu bwo n'abeera kabaka wa bakabaka mu bulamu bwo obulamu ne butambula obulamu ne butambula ensi nkambwe Yesu yagamba nti mulimu ennaku mulina n'ennaku mu nsi mulina ennaku naye mugume kubanga nze mpangudde nabadde nyumya n'abantu abamu abali mu USA bamemba baffe ab'omu church eno etalina bisenge this church without walls nga baga nti ate eno mu America abantu bagenda mu katale ne bagenda okugula emmundu nga bwe tugenda mu katale akaali awe wammwe gwe ng'ononye kaloti bo banona pisto banona emmundu nno ssebo ez'amaanyi agituteba bukya ku makya n'akyankalana ng'abalula bonna bamwetoolodde awo mu Amerika gy'osuubira emirembe mu Amerika gye twalaba ng'ate yandibadde akuuma eddembe ali mu kunyigiriza omuddugavu paka nga siza ogw'enkomerero akagambo kano ke bayita Black Lives Matter katandikira ku musajja gwe batta naye ate ng'oyo Katonda yagala kukijjayo bujja naye bafa buli lunaku so obulamu tubuteeke mu Katonda tusabe nnyo Katonda tukole okwagala kwa Katonda twebaze Mukama olwa buli lunaku olukya naye ekituufu kiri nti wano ku nsi tewaliwo nsi eri safe apaana China ekulaakulanye tosobola kwogererayo byoyagala tosinzizayo byoyagala
America ekulakulanye omuddugavu talina garanti nti mulamu. Nayogera ne mukwano gwange ali e Texas mbatumiddeko omwami bazanye n'omukyala. Nenga bangamba Joshua mutabani waabwe omukulu ng'abeera mu nnyumba omwana wo youth bw'afulumira wonna toyina bukakafu nti anaakomawo. Ng'ate bali mu America tebali mu Uganda. America eringanga yeggulu ly'oku nsi. So nkuzaamu amaanyi nti wenywereze mu Katonda. Beera so grateful. Webaze Mukama. Ensi ezaagaggawala nga Russia tewaliyo ddembe. Tewali wantu mu nsi wali ddembe. Wabula ng'oli mu Katonda. Olunaku lw'obeera omulamu lwebalize Katonda. Lya nywa ky'oyagala weebaze Katonda. Bw'ozuukuka weebaze Katonda. Omulwadde weebaze Katonda. Buli muntu alina stage waali nga yeegomba ali ku stage endala. Nanyumyako n'emikwano gyange abamu naddala nga nkyali mu hospital ministry. Mukama mwebaza mu mitendera gy'enjiri wonna ntambuzaawo. Naye ng'omuntu akugamba mu ddwaliro nti teri kintu kya bbeeyi. Wangi teri kintu kya bbeeyi ng'okulaba akawuka nga katambula ku kisenge. Akawuka nga katambula freely. Nga gwa amagulu baagawanika. Galimu ebyuma. N'omugamba nakugamba musumba nsabira. Nga batuyita basumba naye saali musumba. Ngenze mu ddwaliro okusabira abantu. N'agamba musumba nsabira. Olaba akawuka ako. Nenzijukira bye nalabanga mu firimu. Omuntu mu firimu bazanyamu ebyaliyalite of course. Naye nga bakulaga ng'omuntu ali mu kkomera alunda emmese. Eyalina famire ennene gye yanyumyanga nayo. Baamusalira ali mu kkomera. Katonda n'amuwa omukisa. N'afuna emmese oba ekiyenje. Akigabanyiza ku mmere. Akirabirira. N'akola nakyo omukwano. N'abeera nakyo n'alabirira emmese. N'alabirira ekiyenje. Nga ye kampani gy'alina. Kwegamba ng'ensi abantu bwe yandibadde alaba. Bonna abalabira mu kiyenje ekyo kyalunda mu kkomera. Bonna abalabira mu mmese eyo gyalunda mu kkomera. Era ng'ennaku esobola omukwata esinga ne gye tukwatibwa nga tufiiriddwa abantu bannaffe. Emmese ye bw'efa. Ekiyenje kye bwe kifa. Ennaku ebula okumutta. Oyo ye muganda we gw'abadde alina. Kati mukwano gwange twebaza Katonda atumazizaako wiiki eno. Simanyi kika kya misingi ky'obadde olowoozaako kye mbadde ngenda kuleeta lwaleero. Nange nandyagadde nnyo okugatta ku nsonga zonna ze tuze tukoonako mu wiiki y'emisingi okutuuka olwokutaano luno. Naye leero njagadde kukugamba nti weebaze Mukama. Weebaze Mukama. Va mu kiyongobero. Ddamu amaanyi ogume omwoyo. Ensi bw'etyo bw'eri kuva dda. So nga n'amawanga amangi ge twegomba nago bwe gatyo gayina ebizibu byago, buli wantu n'ebizibu byawo. Nga bwe bagamba nti omuntu wonna w'abeera walabira enjuba n'omusana. Naawe wooli Katonda ekisa kyakuwadde ekyebalize. Mwebaze, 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 mwebaze. Mwebaze obanga osobola okubeerawo n'abaana bo. Mwebaze obanga osobola okubeerawo n'abantu bo. Mwebaze obanga osobola okutambula. Mwebaze obanga okyassa omukka. Kubanga gwe omukka nabagamba mu njiri nti abagagga balina akawunti buli kimu ku ekiri. Omugagga omu oba babiri oba 10 abasooka sente zaabwe babazaawuzaamu. Buli muntu ali mu nsi abantu ku nsi kuliko obumbi nga 8 n'okusoba.
buli muntu basobola muwa sente n'agaggawalira ddala naye ezo sente ziri mikono gya muntu ogwo naye talina akawunti eriko mukka talina akawunti ya bulamu n'abamu ku banaggaga bagenda juzi ne covid sente ne zisigala mu nsi olinga ye nannyini banka gw'okaaba lwakuba toyinaamu 10 naye nannyini banka afana azireka so ebintu tebibeemazaamu ebigenda mu maaso tebibatiisa nnyo bikankano byalagirwa mu bayibuli tweyongere bweyongezi mu Katonda buli ekijja kikulaga bulazi nti ebiseera by'enkomerero bisembedde tereeza obulamu bwo obenga togenda genda mu geyeena kibi nnyo okubeera wano mu geyeena nga bw'ova mu geyeena ya wano era ogenda ne mu geyeena eddako. Invite the Prince of Peace. His name is Jesus Christ. Let him reign in your life. Accept him to be your personal Lord and Savior. Yeah, the devil came to destroy, to kill, to steal, to kill and destroy. But the Bible teaches in 1 John chapter 3 verse 8 that the Son of Man was manifested that he may destroy the works of the devil. Ebaluwa ya Yokaana esooka essula 3 olunyiriri olw'omunaana Yesu omwetaaga lugamba nti ova ku lubereberye Sitaani yakola ebibi era ye bw'atyo bw'ali. Ebaluwa ya Yokaana esooka essula 3 olunyiriri lwa 8 1 John chapter 3 verse 8 akatundu akasembayo ge maanyi gaffe nti omwana wa Katonda kye yava alabisibwa amalewo emirimu gy'omulabe Setaani. Nolwekyo omwana wa Katonda omwetaaga mu bulamu bwo akulwanira entalo zo zaakubaawo era amalewo emirimu gya Setaani gy'abadde aplantinze mu bulamu bwo. Alozias Bugingo gegange ekitundu ekisooka kibadde kyakusomera Zabbuli 13 ennyiriri nnyingi ze twogeddeko n'okutegeeza nti ddamu amaanyi oguma omwoyo muno mu nsi tolina woddukira okujjako ng'osabye ogende mu ggulu ate togenda genda mu ggulu kisala budde oteekwa genda ng'ebiro byo bituuse ffenna tukolerera ggulu naye tetwagala kufa kati tukyalina ebyokukola weewaawo tulivaawo nga byokukola bikyaliwo naye kati tusaba Mukama atukuume buli lunaku mwebaze kubanga yakukuuma tambula ebigere byo nga Mukama yakulembedde kwata ekigambo kya Katonda okyebulizeemu akulwanira entalo era bw'ofuna akaseera tolwekigaana kuyimbamu mugenda ne muyimba ebintu ebitalina makulu naye nga wanditambudde ng'oyimba yanwanira entalo zange yanwanira entalo Yesu yanwanira entalo zange yanwanira entalo zange yanwanira entalo zange yanwanira entalo zange. Tutegereganye tewetaaga kuba na ddoboozi ddungi towulira eryange likolerayo nno tovaawo katukomewo katuve mu kalango. Soul Television Femunyo. Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo lyebazibwe Katonda atukolera byonna. Bwe tutandika okwogera Katonda byatukolera tusiibawo ne tusulawo ate ensi netuuka okuggwaawo nga tukyabyogera. Nolwekyo tumuwa ekitiibwa tumuyimusa era tumugulumiza. Mukama yebale kubakuuma ate yebale kutukuuma. Yebale atuyisiza mu buwonvu n'obugga. Yebale atuyisiza mu bisenyi mu nsenyi aseeteezezza ensozi mu maaso gaffe n'okusingira ddala yebala okutukuuma nga tuli balamu. Yebazibwa atuwadde ekirabo eky'obulamu ekitaliiko dduuka yonna gy'ogamba nti eno gye batunda obulamu. In other words, bangi abalesse ennyingi abandi badde basobola okugenda ne beegulira obulamu naye Mukama atuwadde obulamu tumwebaza. Mbalamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu era nzize kubajjukiza ku kigambo kino ekikulu ennyo
abantu abamu kye baali batatwalanga ekikulu naye nga okuba nenakyogerako ne ku mulundi guli kati bakitwalanga ekikulu era kifuuse omukisa mu bulamu bwabwe. Ekigambo ky'okuwaayo ekimu ky'ekkumi n'ekiweebwayo ng'oweereddwa omukisa yonna gy'oli kikukakatako okulya ebitundu 9 ku 10 10 n'oliwaayo eri Katonda. Kiba kibi nnyo okulokoka naye ate n'obanga ovunaanibwa okuvunaanibwa okunene okukutuusa n'okugenda mu geyeena ng'ekikututteyo kuddira mutwalo ne gukulema okujjako ennusu 100, kuddira mitwalo 10 ne gikulema okujjako omutwalo, kuddira miliyoni 1 neekulema okujjako emitwalo 10 nga kyekikututte mu geyeena. Kubanga Katonda buli kigambo kye kiri weewaawo. Ayogera mu kitabo kya Malaki essula 3 okuva ku lunyiriri olw'omunaana okutuuka ku 12. Nsaba bazituteereyo ku TV abali ku Soroti TV basobole okuba nga tusomera wamu ebigambo bino bitegeere obinnyonnyoke era obitambuliremu. Kubanga ekigambo kya Katonda si kyakuwulirwa buwulirwa wabula kyakuwulirwa na kukola. Yes. Kale batuteereyo Malaki 3 okuva ku lw'omunaana okutuuka ku 12. Bayibuli egamba bweti, omuntu alinyaga Katonda naye mmwe munnyaga nze, naye mwogera nti tukunyaga tutya? Munnyagako ebitundu eby'ekkumi n'ebiweebwayo, mukolimiddwa ekikolimo ekyo kubanga munnyaga nze. Eggwanga lino lyonna muleete ekitundu eky'ekkumi ekiramba mu ggwanika. Ennyumba yange eberemu emmere era munkemme nakyo, bw'ayogera Mukama w'eggye. Obanga siri baggulirawo ebituli eby'omu ggulu ne mbafukira omukisa ne wataba na bbanga we gulijja, era ndinenya omuli ku lwammwe, so talizikiriza bibala bya ttaka lyammwe, so n'omuzabibu gwammwe teguli kunkumula bibala byagwo mu nnimiro entuuko nga tezinnatuuka, bw'ayogera Mukama w'eggye. Era amawanga gonna galibayita ba mukisa kubanga muli b'ensi esanyusa, bw'ayogera Mukama w'eggye. Ebigambo ebyo tubisomye okuva mu Malaki essula 3 okuva ku nyiro lw'omunaana okutuuka ku 12. Katonda ng'agamba, naye lwaki mwagala okunnyaga? Lwaki munziba? Era Oluzungu yeegambira ddala, why do you rob me? And you ask, we rob you how? And he says that through tithes and offerings. N'olwekyo tuyimiriza program ne tubateerayo akalango kano yonna gy'oli osobole okuba nga osobola okutuukirizanga obuvunaanyizibwa bwo, kubanga ekituufu kiri nti Katonda ayogeddewo ebigambo eby'amaanyi bingi n'okolamu nga bina. Ekisooka akulaga nti akusonyiirawo nga bw'obitegedde. Kati tandika okuwaayo ekimu ky'ekkumi ekiramba n'ekiweebwayo mu ggwanika, ennyumba ye esobole okubeeramu emmere. Abooluganda, ffe tukola gwa kutuusa mmere, omugaati ogw'obulamu, ekigambo kya Katonda ne tuliisa ensi yonna, ne tuliisa ensi yonna. Era agamba nti mukeme, you test him. Agamba munkeme nakyo mulabe basiri baggulirawo ebituli by'omu ggulu ne mbafukirira omukisa nga tuwana bwe muguteeka. Ne nnimiro zammwe ebibala tebiri kunkumuka ng'entuuko tezinnaba. Amakulu gaakyo Katonda tagenda kuganya unnecessary expenses ezigwa mu bulamu n'osaasaanya nga teweetegese obadde tokirowooza nako. Kumbe kiki ekyonona ssente zo era ekizireetera okusaasaana? Mulimu eza Mukama ze walemera, kati n'ezizo omulabe n'azikubiramu. Naye agamba nti nga tukigondedde agenda kutuwa omukisa, tewalina bbanga we gugenda kujja. Naye n'abatulaba banaatuyitanga abaweereddwa omukisa. Bassebo ne bannyabo okubanga okyali mulamu, mukisa gwennyini oguva eri Katonda. N'olwekyo njagala kukubiriza naawe weekubirize owengayo ekimu ky'ekkumi
ne bw'oba tolabye bisawo bya ssente nga bikka naye owulira ng'olina eddembe mu mutima gwo owulira nga by'okola toli wekka olina Katonda nolwekyo kinyuma ebimu by'ekkumi n'obitwala mu church ate kinyuma n'obyejjako yensonga laki tubaleetera provision ne tugamba nti twala mu banka nga tonafuna bizibu birala zitwaleyo tuyina akawunti mu Centenary Bank tuyina akawunti mu Absa Bank Centenary Bank akawunti eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International wonna wogenda ku ttabi lya Centenary Bank mu ggwanga lyonna oba ku center agent kasitoba nga ovaayo n'ekakiitiko akalaga nti osasudde ako ka slip ka banking kiba kiwedde akawunti eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International eri mu Centenary Bank wonna mu ggwanga wooteekereyo ekimu ky'eky'ekkumi oba ekiweebwayo kiba kimaze okutuuka akawunti eri namba 31 0 3 6 00 akawunti mu Absa Bank eri akawunti namba 600 479 341 esembyayo 0 eyo ya $. Kisobokera ddala okubanga ekimu ky'ekkumi kyo oyagala kiwayo mu $. Bw'obanga oyina za Uganda ng'oyagala kuwayo ekimu ky'ekkumi akawunti eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International eri mu Absa Bank akawunti eri namba 600 297 680 akawunti eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International eya Uganda shillings mu Absa Bank eri account number 600 297 680 esembyayo emu. Katonda abatuwera omukisa nga mutwala ebimu byammwe by'ekkumi abagenda mu Absa Bank abagenda mu Centenary Bank Katonda akibakolere nga bwe yakisuubiza. Agambye nti tumukeme nakyo tulabe bw'ataatuggulirewo ebituli by'omuggulu ne wataba na bbanga omukisa gw'anaatuwa we tunaaguteeka n'amawanga gonna ganaatuyitanga abaweereddwa omukisa. Mbasabira mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu abawulira ekigambo kyo ne kiyingira mu mutima gwammwe ne mugamba tunaasigazanga ekyaffe ekya Katonda katukiweeyo kubanga twagala omukisa mu nsi ate twagala eggulu twagala okusikira obulamu obutaggwaawo ate nga tukimanyi nti ababbi n'abanyazi tebalisikira bulamu obutaggwaawo. Katonda nga atulabudde tudduka omusango gw'obubbi n'obunyazi mu linnya lya Mukama waffe Yesu nga tutandika okukola ekyensonga ekisaanidde mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kitanga abantu bombasabidde omukisa naffe nga sente bazitaddeyo taata ennyumba yo ddala ebeeremu emmere abantu bafune ekigambo abantu bafune essaala abantu baddemu amaanyi abantu bawangule emikono gyaffe nga giri waggulu nga banoonya kye banoonya eruddeyo bawangule Mukama baddenga n'obuwanguzi naffe tubongerenga essaala mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mukama atambule naawe genda owangule osigaze ebibyo ebya Mukama obimuwe oleme kuyitibwanga munyazi mu bwakabaka bwa Katonda. Mukama abawo omukisa aloozi yasi bugingo gegange sigala ku Soldi. Soul Television Femunyo kulikeeyo mukulikireyo ddala mu kalango kaffe ako twebaza Mukama wiiki etambudde bulungi bwe tugenze mu kabreke ne wabaawo ansindikidde ka message ng'agamba nti musumba kyogereko tugume tuddeyo tukole n'aŋŋamba nti ayiseeko mu kibuga ng'awo wennyini awaabwe atukira zibbomu amaduuka agaguddewo era ekyewuunyisa ŋŋambye nti bw'oba oyitawo tomanya nti waliwo ebizibu ebyabaawo baasiimuddewo baayezeewo baakoze batya ekyo kyawedde kyagenze oba okitegedde wonna ewaabatuukira bbomu mu kibuga amaduuka agaguddewo abantu bakola in fact wayinza okuyitawo omwezi
ng'obwoba oyitawo n'omuntu akunyumiza bunyumizanga gwe tolina kye wamanya tawaaliwo kintu bwe kiti nolwekyo ensi esigala egenda mu maaso nkwegalidde gwe totambula ng'odda mabega njagala kwebaza abasabi balengera bayita basiibi abasabi abeegayirizi of course n'abasiiba mwe bali naye saavisi za wiiki eno katonda yekka nsaba wa control room otutereyo ku saavisi ndowooza ng'otandikira otulozaako akaseera ak'okusabaako okutuula kulira ekigambo ak'okufukamira tulozeeko ku saavisi ya Wednesday tulozeeko ku saavisi ya Thursday tulozeeko ku saavisi ya Friday eya leero ayayayayaya abantu ate ekirungi beeyunidde eriye kandi eteri oluganda oluwaffe Masaka beeyunidde eriye abajune tumweyune atujune atwale emyoyo gyaffe beeyunidde eriye abajune twebaza Katonda nti wiiki eno yo titugirabangako nga Bayibuli bwegamba nti ekisa kya Mukama kibeera kijja buli nkya twebaza Mukama olw'eddembe lyatuwadde mu kusinza olw'eddembe lyatuwadde awo mu area yaffe ate ne mu ggwanga lyonna twebaza Katonda naye twebaza Mukama nti from Monday tetufunye buzibu bwonna abantu balaba bajja banoonya Katonda waabwe era bonna abazze mu nnaku ettaano nga bwe twakisuubiza ku Sunday wedde bonna batodde amafuta buli muntu musanze w'abadde atudde ebibwatuka bwe byamala okubaawo ne twekolamu omulimo ne tugamba tetuzza bisawo tetuzza si bisawo byokka naye n'ebijaketi jangu ng'oli free Mukama atuwadde divine security ate n'ab'ebyokwerinda batuwadde security twagala kubebaza njagala kukakasa nti Sunday eno bamalayika ba Mukama bamaamidde ekitundu kyonna ate n'abakuuma ddembe tubadde mu meetings ez'enjawulo olunaku lwa leero nejjo batugambye n'ekya tuyinza obayo ne meetings actually ndooza zikwata ku masinzizo gonna poliisi ffenna tuyiseemu ne UPDF nakina abaccountators bonna ffenna batuyiseemu nsobola kwogererako ewaffe wokka batubulidde recruitment yaabwe egenda okubeera mu civilian clothes negenda okubeera mu byambalo naki abakebera era tuwulira nga vigilance weeri so tukuzaamu amaanyi gwa miisinze Monday Tuesday Wednesday Thursday nga n'olwaleero tosobodde kujja mu anointing service efundikidde ennaku za wiiki nga bw'olaba ekibadde ku Kanani nsazeewo ekitundu kino kyonna ekisembayo eky'emisingi bakulage bulazi Kanani bw'abadde shots ez'enjawulo nga tufukamidde obanga tutudde obanga kusiiga mafuta awo kiraba nti saati zenkoleramu za njawulo kitegeeza nti owa control room atumikisingidde wiiki nga bwetambudde but we are more than ready era twagala kutegeeza abatuula eri wansi nti twongeddeyo ne sound tugirongooseza era twagala kutegeeza ate n'ab'omu tents nti era tweyongedde okweteekateeka mu tents twongeddemu screens yes ogenda kubanga oli mu tent screen ezibaddemu tuzidabolinze ate tuzidabolinze ngera zaffe zakubeerangawo ne mu services endala naye kigenda kubeera kyanjawulo nnyo ku Sunday eno Mukama ampadde amaanyi ampadde ekisa mwebaza nnyo ampadde amaanyi ampadde ekisa tetwonoonye budde from Monday to this Friday tewaliwo budde bwononekeddwa era ne ku Sunday nkukubiriza gwakiwulira ng'omwoyo akigamba kwata obudde nange ndi wakwata obudde for the first time
service ejja kuva mangu ku TV ne ku radio. Nja gitandika nga bukyali n'olwokuba ndi mu kaseera ak'okwanointinga. Ate tubabawo kyamaanyi gwali ku TV oba ali ku radio ky'oba ogoberera. N'olwekyo tujja kuvaako mangu. Ababadde mu lancha bano bakirabye nti lancha at least gyemmala 8. Lancha bazawuki zonna mbadde nzimala ku 7 15 2. Ne tuba nti tugenda okutuuka ku 8 kitundu nga buli muntu amaze okuvaawo awo. Tutegeregana. Katonda atukoze bulungi nti anointing services zitambudde bulungi, buli muntu watudde we tumusanga. Maski yo jambale bulungi. Jangu nga maski ogirina ojja kuma social distance yo. So era nga bwe ngambye ne ku Sunday eno tugenda kukosa bulungi obudde obw'okusabanga b'oku radio ne ku TV kwe bali. Ekyo tukimalirize. Ekyo nga tukimaliriza tubasiibula abanaabera ku TV ne ku radio. Buli anaabera ku ttaka lya Kanani ajja kuvaawo ng'atodde amafuta ag'obuwanguzi ng'enjiri bw'ogenda ogiwulira ebadde ku Kanani olwaleero. Mbaagaliza weekend ennungi. Mukama abawo obukuumi, Mukama abawo omukisa, Mukama abasanyuse mu linnya lya Mukama Feeso. Kambalekere amawulire ne programs ennungi ku Salt FM. Soul Television Femunyo.